abatuuza okuva ku byalo ebiwerako omuli Kasirye, Bbira, Kitavujja, Kyagalanyi ge bakaba ge bakomba oluvannyuma lw'omuziro okukuba ebirimu byabwe ssaako ne Kibuyaga okusuula amayumba gaabwe. Omwami wa Kabaka ow'eggombolola ya Ssaabawaali Ssekanyonyi Ssenabulya Barnabasi ategeezezza nti ekizibu kino tekyabalekedde mirembe olw'ebintu byabwe okusaanyizibwawo. Twafunye ekire ky'enkuba ekyabadde ekizibu ddala mugwo mu kitundu kyange wano mu rwa gwa Ssaabawaali Ssekanyonyi ku byalo Bbira, Kasirye, Ssekanyonyi n'ebirinaanyeewo. Enkuba yatuyisizza bubi nnyo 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 nnyo. Abatuuze nga bakulembeddwamu mmeeya wa Ssekanyonyi Town Council Miro Javira basabye gavumenti ebayambe bakwasizeeko ku mmere. Kabaka abayasobola okuddukirira abantu bano abali ku byalo bino by'emmenye n'ebirinaanyeewo alinayo kyalina kyonna, tumusaba ataase eggwanga ajja abekwaduukirire abantu ba Kabaka bano. Emmere yabadde ekuze ne mu nnaku bbiri ssatu wiiki emu okuva kati ebyemaze okusaanawo. Bw'otunira lumonde agenda kwonooneka, bw'otunira muwogo ono takyalina buwangaazi bumususuka wiiki bbiri ng'akyali mulamu. Neeteebereza mu wiiki ezo bbiri bagenda kuba bali ku mbeera ki. Kubiriwempeereza omulanga ogutakungula gwonna eri alina kyasobola kyonna ajje adduukirire abantu bano. Banira balaze obweraliikirivu ku bimera byabwe byakubiddwa omuzira nti tebigenda kudda ngulu. Waliwo n'ennyumba z'abantu abamu ezigudde era nga na bano basobeddwa eka ne mu kibira. Ekyabatuuseeko ebitooke byaweddewo, emisinyenyanya gyaweddewo, egyakasooli gyaweddewo, amazima twasigadde tetulina ke tugenda kulya wadde okuwa abaana banaffe wadde famire zaffe tezirina kye zigenda kulya. Kati nga bala omusiri gw'ennyaanya guno wadde asuubira okuggyamu ssente z'abaana be school fees okukolamu kimu ssente za looni beewola neewole kati tetumanyi kyakuzzaako. Wayitawo ewiiki bbiri ng'akasana kaaka gigenda kukala kubanga byayisiddwa bubi ate nga abatuuze bange ekibalimisa balima okufuna emmere n'okufuna ensimbi ezigenda okugulira amagale eddiba. Mbadde ndi bwetu ku buliri genza okuwulira nga nebwatuka lwebwatusoolwa olwamaze okubwatuka embuyaga nejja sipiidi mbuyaga nejja dakika ssatu ekkumi n'etandika omuzira ne gunago ne gutandika era mu mwanya eyo nayo yabadde muzira mwereere nga muzira mwereere nakati nabadde ngeweza okuzuukuka bweti ngeweza okulanga ekisenge bwekigwa bwebetu neŋgambye ngeweza okwekanga bweti ngaetuse ku buliri neŋgambye bannange. Florence Nabali yabaddeyo ku Radio Delta TV amasukkulumu.